tugane nti kati litwala okuba nti lye ggwanga erimu ku lyasinga okubeera amaanyi mu nsi yonna. Omwaka ndoza gwali gwa mukadi waffe Bush ng'akyafuga eggwanga eryo ng'ayina embiranye n'eggwanga erya Iraq ewa Saddam Hussein. Abantu abamu baagana okukkiriza enteekateeka ye ey'okulumba Saddam Hussein, naye era n'agamba nti watali naffe mu nteekateeka eno tumulabula era tugenda mutwala nti mulabe waffe mu mbeera y'emu. Naye kaakati kizzeemu nti ne Biden naye yalangiridde nti eggwanga lyonna naddala mawanga aga Africa agatali nabo ku nsonga za Ukraine agenda kugatekako akazito akeewunyisa. Munajjukira nti amawanga bwe gatuula okwogera ku ki kye gakkiririzaamu naddala ku Russia okulumba eggwanga erya Ukraine, amawanga ga Africa mangi gaagamba nti fe tetuli nnyo mu nsonga eno. Kitujjukiza Martin Luther bwe yagamba nti singa ogenda mu maaso n'osirika nga waliwo ekigenda maaso ku muntu omulala, omuntu oyo wadde oli munywanyiwe ayinza obutafaayo nnyo kubali bagenda maaso na mulumba naye n'alumwa olwaggwe asirise ku kimuluma. Amawanga ga Africa mangi gagamba tuli nyuto ne Uganda mwagitwalidde ate n'amawanga mala mangi, naye Amerika egamba nti wadde nga musazeewo okubeera nyuto mu nsonga zino mulina okukimanya nti kati kiringa ekigamba nti muwagira ebikolwa ebyo abo bonna be tuwa obuyambi naffe tugenda kubatunuulira n'eriiso ejjoji ate era n'abo nabo abasuubira nti oboolyawo bajja kulya mu lumene muluzise nammwe tugenda batunulira n'eriiso ejjoji. Wadde bino weebiri naye n'eggwanga erya China nayo ligamba nti Amerika singa ebavaamu ffe bwe tuli okubayamba awo nno n'Amerika nayo ekikola eyeegendereza kubanga singa egenda maaso n'okuva mawanga ago aga Africa gakolaga n'eggwanga erya Russia ate ejja kubeega sendese butereevu genda gakolagane n'eggwanga erya China. Naye mu ngeri emu musajja mukulu president w'eggwanga erya Ukraine bwe yayogerako n'amawanga aga Africa yabategeeza n'abagamba nti bannange ensonga egenda maaso mu ggwanga erya Ukraine mugifeeko nnyo, eddembe ly'obuntu eritoobolebwa n'ensonga endala ez'enjawulo. Naye bangi ku bo basindikayo bamyuka bya baabwe basindikayo bo officials bo bennyini tebaagendayo kubeera mu nsonga eyo, ekiraga nti butereevu ensonga za Ukraine tezibakwatako kiri awo. Awo nno Amerika yavudde n'egamba nti singa mugaana okuwagira enteekateeka zonna eza Ukraine ngabo tufeebwe tuvuddeyo kitegeeza nti ebigenda maaso mubikkiririzaamu era mubyagala bigende maaso. Awo nno ensonga etabukidde amawanga ga Africa kubanga omusajja mukulu Biden naye alabudde nti singa mugenda maaso n'okukolagana n'eggwanga erya Russia endagaano ezimugenda maaso n'okusayininga abakulembeze ba Russia bakyali mu mawanga gammwe, naye ensonga za Ukraine muzimya amazzi kitegeeza naffe tugenda kubatunulira mu ngeri enjawulo era oboolyawo mwandisanganga n'obukwakkulizo obuli mawanga amalala bubalumye ate n'okubasalako obuyambi bwetubadde tubawa ebbanga lyonna. Amerika bwe tuba yatudde ng'etegeeza amawanga agaganye okusalawo oludda lwe gagiddako naddala ku nsonga ya Russia okulumba eggwanga erya Ukraine. Bingi ebigenda maaso mu ggwanga n'ewaffe wano era ensonga zikyatambula. Wiki eno ewedde baddemu.